Kabaka Mwanga azuukidde oluvannyuma lw'emyaka 12 kubanga yafa mu mwaka gwa 1903 ate n'addizibwa ku butaka mu mwaka gwa 1910 y'emyaka 7 ng'afiiridde mu bizinga bya Sisiri. Kabaka Mwanga ye yalagira okutta abajeemu oba mu bimuyita abajulizi. Kabaka Mwanga ye yalagira okutta Bishop Huntington kubanga ono yali afulumye Buganda mmanju ate nga yali yalagulwa nti aliyonona Buganda alifuba okutuka mmanju. Kabaka Mwanga ye yagatta essaza Kabula ku Buganda. Kabaka Mwanga yafuga ebitundu bibiri emirundi ebiri. Kabaka Mwanga ye kabaka wa Buganda akyasinze okulwanagana ennyo n'abazungu ate ssaako n'okubafufuggaza n'okubakuba.